Nansi soko jja katono. Je baleko Nansi. Kikabise. Kale. Kitambula bulungi. So kimanyi lwaki nkwagala nnyo. Oyina erinnya ng'erya maama. Neesiimye okubanga nina ebifaanana ng'erya maama. Era bannange olw'okubanga teweddira muziro gwa maama. Era simanyi wandibaddewo. Mamange. Nina ekintu kye njagala okusaba. N'ombeefu ekitali nnyo. Simanyi bw'ogenda kikwasaganya. Waliwo akawala kali musinyafu bakayita Shalom. Kale nga bw'omanyi era embeera kaze kanekukuutirizaako ngera bw'omanyi obuwala obwo obutineja naye amazima gali nti kajja nakasoba. Onyambye otya okulaba nti kuba olwaliro lwogenda okebera abaana basinyafu nsaba oleme kunfaminga kesi yaako. Kola buli kimu nga tolaga naye tukunfaminga nti Shalom alina olubuto ligenda kundekera obuzibu. Ekyo kyandibadde wakirimu amaze sinyafu naye si kaseera kamu tetuli mutami yakusatu naye omulimu gwange nga ngwagala. Nsaba ekyo kintu kyangu nnyo tewali musawo akonfaminga kintu ate ne bakiddamu. Waliwo omusawo gwe tulina ku ssomero kuno munda nsaba onzaale wakanzaala nyamba. Naye master bino byoli mu kuŋŋamba eno si sitaafu. Sitaafu naye tewenviri naye ndese waggale. Naye ekifo kino si bwe twandyogeredde ebintu bino. Omusawo nga nga kyase tuwadde nkulaba kuba ogulwayo akaseera kati ogene mu mbeera y'okukiriraagala. Nsaba nzaala buzaazi tofuunya kesi yasobonye nti alina olubuto bange lisigaddeyo ttono nnyo. Kimanyike bwakiri nga amaze ebigezo bya sinyafu. Naye akalimu kange. Musawo kati nga tonzize. Master mayanja kayinde nkirowoozeeko. Nedda musawo lowooza kati. Furra njagala okuwasa bw'omuntu empeta n'ibyenda bimwekya kale bimwetokote. Oyagala kuwasa? Kati olaba ebirevu mama yagamba nga omuntu owambera ebirevu aba agenda okuwasa. Kati kambuuze nyabusikira ebirevu bya taata. Omukazi wamufunye? Omukozi nyamufunye yali eyo naye njagala muwase muyingiza omuntu ya mama nga mama simugambye arabe nga ava mu kisingo kyange nga kumakyanga nga twasuzeyo fembi. Kati njagala ntoke kati omanyi kati mama bwomugamba tajja okubikkiriza kati nina kusooka kumuleeta mara okumuwasa ndokewe mama alyoka amulaba alyoka amusiime ajja kumukkiriza. Kati omukazi wawe ogenda mujja? Nyamufunye abeerayo ora owemba ngende waka awo ngonotera okutuuka ewaka aliwo omukazi abeera agamba ngumanya ngumwami nga mbeera nga mpita mwami ngumwami ng'ali mu myaka nga 7. Kati ekyo nakyo kisesa. Kati olaba njagala mutwale waka. Eyo si grade yo naawe. Gwe bambu kiri ekikazi kinyirire toyinza okumanya ngu kiina egyo emyaka. Njagala ngende mukolera empeta nga mugamba nga nafukama wansi namugamba ati leta kugologa William Maremi. Njagala mutera Ate mukola ki wano? Kiviiri. Sawa lekyo sooka ogende. mbadde mubuuzaako. Omubuuza biki? Lekyo sooka wamu ogende. Kiviiri. Ndima sooka oyomuke. Otandise ddi ebikolwa ebyokubeera n'abaana abawala? sibeera nabo baana.
kino ekifo kiri hidden nnyo wandibadde wakiringo lyeri mu public places. Kiviiri wewala ebintu by'okubeera n'abaana abawala. Kati laba gye mbasanze mazima ddaba obadde okola kino n'ono omuwala gw'obadde naye wane. Mbadde mubuuzaako okimanyi ogezezzaako nnyo okulaba nti onoonye ekkuba erikujja ku ssomero kuno otambule ogende. Gwe kennyini ogezezzaako okulaba nti onoonye ekkuba erikujja ku ssomero kuno ogende. Ndimanyi lwokuba sagala genda. Kati ebintu by'okola tulaba nga bigenda kukutwaza. Kati nkubuuza ku mwana nga bangu nga nsanze tofukamidde wano wansi ng'alina biki bimadde mukola. Nga mubuuzaako yangambye nga bulijjo yabuuza nze nga nfukamye. Ebigambo byo byetomera Kiviiri. Leero oyogera kirala, enkya oyogera kirala, kati neebuuza omutwe gwe gulimu ekiwuka oba olina akatuli ku mutwe Kiviiri? Katuli? Ebintu by'okola nze bintabudde. Olwo omuntu ng'abeera n'akatuli ku mutwe. Kiviiri ogenda kuba nti olekulira essomero lino mu bwangu ddala singa oba tokyusizza mu bikolwa byo. Nkubuulira amazima. Kati kyendabye Kiviiri weetaaga kukolako lipooti. Mmanyi byobadde ondetera ba abadde akugamba ombye ngumanyo nkuve ku baana b'abaana nkuveeko ng'oli mwana w'abaana. nze obwedda nkuswamye nguwa akantuko nje katwala ntowe ngenda okumukuba empeta olwaleero kamutwalire kubanga tekabadde kange oba naasula naye ng'aludanga mba ngumanyo naye Kiviiri ogenda kundetera akabaati ku ssomero kuno. Ogenda kundetera akabaati ku ssomero kuno.